Yes, cool PROJOURN media at munaku Kitalo omukyala amanyiddwa nga Swaburah ngono yatwala media mu kibiina ekya NUP essaawa zino wenjogerera nga Bobiwine atuwadde update ku mukyala ono atwala online media oba akwasaganya ttiimu etambuza ebintu naddala ku mitimbagano egy'enjawulo mu kibiina ekya NUP ng'ate mwatu yawambiddwa abasajja bamukwata mmundu onako olweggulo kumpi newe era okusinziira ku Bobiwine yavuddeyo n'agamba nti omukyala ono Comrade ate mutyo bamuwambye Swaburah Ow'omukisa ligemanya ge Swaburah Ow'omukisa era nga ya heading National Unity Platform Online Media Team ebambi yawambiddwa mu mbeera etiisa mu mbeera ey'obukambwe abasajja bamukwata mmundu era mu mbeera eyo abantu bangi bogedde okuwambibwako n'omukyala nti ate olaba gavumenti ewamba naddala abakyala n'abaana olwongoomanya efuuse empologoma nkadde ekigisala mu maaso kyerya naye nga ye tannalabikako essaawa zino Bobiwine avuddeyo n'agamba tugezeeko omaking sure nti buli omu agezaako okudimanda the release of omukyala ono kubanga impact jayina naddala ku online kuno oba ku mitimbagano y'amaanyi nnyo eri ekibiina kya NUP ensonga tuzikulekedde naawe otuwe endowooza yo wano ku PROJOURN media.